السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الطاهرة Islamic Center Online School Arabic Language Course كورسي يفي متويجيلا أولوليمي أولوارابو Level 1 Lesson 3 ومتندرا أوغسوكا essomo eryokusatu. Topiki yaffe ey'olwaleero tugenda kusoma jamu'ul hurufu ma'al harakat. Jamu'ul hurufu ma'al harakat. Tugenda kusoma okugatta ennyukuta wamu n'empeerezi. Okugatta ennyukuta wamu n'empeerezi. Ngeera tugenda kutandikira ku haraka gye bayita fathatun, fathatun, fatha. Tugenda kuyiga butya bwe tusoma ennyukuta nga eriko empeerezi gye bayita fatha. Yes, ennyukuta bagisoma batya ng'eriko vowel fatha. Tugenda kusokera ku nyukta gye bayita alif. Alif buli webeera ko fatha bagisoma a. A. Ate ennyukta gye bayita ba'u buli webeera ko fatha bagisoma ba. Ba. Ta'u buli webeera ko fatha bagisoma ta. Ta. Tha'u buli webeera ko fatha bagisoma tha. Tha. Jim buli webeera ko fatha bagisoma ja. Ja. Tha'u buli webeera ko fatha bagisoma ha. Ha. Kha'u buli webeera ko fatha bagisoma kha. Kha. Dal buli webeera ko fatha bagisoma da. Da. Dhal buli webeera ko fatha bagisoma dha. Dha. Ra'u buli webeera ko fatha bagisoma ra. Ra. Za'u buli webeera ko fatha bagisoma za. Za. Sin buli webeera ko fatha bagisoma sa. Sa. Shin buli webeera ko fatha bagisoma sha. Sha. Swad buli webeera ko fatha bagisoma swa. Swa. Lot buli webeera ko fatha bagisoma la. La. Twa'u buli webeera ko fatha bagisoma twa. Twa. Dhwa'u buli webeera ko fatha bagisoma dhwa. Dhwa. Ain buli webeera ko fatha bagisoma a. A. Gain buli webeera ko fatha bagisoma ga. Ga. Fa'u buli webeera ko fatha bagisoma fa. Fa. Of buli webeera ko fatha bagisoma a. A. Kaf buli webeera ko fatha bagisoma ka. Ka. Lam buli webeera ko fatha bagisoma la. La. Mim buli webeera ko fatha bagisoma ma. Ma. Nun buli webeera ko fatha bagisoma na. Na. Waw buli webeera ko fatha bagisoma wa. Wa. Au buli webeera ko fatha bagisoma ha. Ha. Hamza buli webeera ko fatha bagisoma a. A. Ne ya'u buli webeera ko fatha bagisoma ya. Ya.
Na bwe kityo ezo ze nyukta za fe ngaziriko vowel fatha era bwe batyo bwe bazisoma. Nja kubera nga mbasaba abayizi baffe tuberenga tusindika amaloboozi oba ziyite audio nga mutusomeramu ennyukuta ezo nga bwe tuva okuzisoma ate era muzituwandiikiremu nga bwe tuziwandiise wansi awo. Oluvannyuma bwe tujja kusinziira ku ngeri gye muzisomyemu ne ku ngeri gye muziwandiiseemu olwo nno tubatwale ku lesoni yaffe eyokuna.